Joelo Ssenyonyi Nsekezi nga ye love ayaniriziddwa buvuma mu bitiibwa eby'ekika kya waggulu nnyo era abantu beno ne bamusaba abatwalire ku president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwan. Ensonga emututte eno yakutambuza njiri ya Nuupu People Power n'okulaba nga tujja kujja no Museveni ng'obudde bukyali. Bintu byakunyiiza abantu kwongera kubatabula bwongo bamenke bekyange bekyawe twekalakase tujja kujja no Museveni. Kale katugende buvuma tulabe omukulu Joelo Ssenyonyi Nsekezi engeri gy'ayaniriziddwa mu bitiibwa. Joelo Ssenyonyi Nsekezi buvumeno haze okwongera okunyikiza enjiri ya People Power ya Nuupu ayokukyusa obukulembeze okulaba nga abantu emitima gyabwe gyongera okakasa nti buvunaanyizibwa bwabwe buvunaanyizibwa bwaffe mulimu gwaffe nze naawe okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe lino Uganda. Ajukira abavubi bano balina ebizibu bingi amagye geyiwa ku nnyanja ne gabalemesa kino nakiri kino nakiri naye olwaleero muganda wange Joelo Ssenyonyi Nsekezi aze n'abeerawo okwongera okubazaamu amaanyi n'okubabuulira abantu bano anti bannanga amagye ago twagagoba ku nnyanja etteeka lyayisibwa mu paalamenti nga tegakyakkirizibwa magye kubeera ku nnyanja era bw'olaba ejje n'erimu eri ku nnyanja oyabazizza musango era genda omuwawaabire kubakwata mukwate kubanga okkirizibwa gwe munnansi okwata omumenyi w'amateeka ow'amagye yenna asangibwa ku nnyanja aba mumenyi w'amateeka kubanga takkirizibwa kubeerako olunaku olwaleero kuyina kubeerako marini poliisi. Bigambo by'omukulu Joelo Ssenyonyi Nsekezi olwaleero byabulidde abantu bano ab'ebuvuma gyakyadde ku mukolo gagadde oteekeddwawo mubaka omukyala ow'ebuvuma eno ku bizinga ng'era abantu bangi bagwetabyeko omukulu Alex Wasa Mufumbiro wali nnyo ababaka ba parliament ba food soldier abantu ba bulijjo ab'emitendera egy'enjawulo era ng'olwaleero kibadde kya muwendo nti poliisi yatankanyiza mukolo guno tekoze kavuyo konna tekoze embeera yonna nga bulijjo poliisi bw'ebikola n'etataaganya omukolo n'etataaganya kino nakiri n'etawaanya embeera yonna wabulwaleero emikolo egukutte bulungi era nga buli kimu kitambudde bulungi tuyanziza abakulu baffe ba poliisi ba women in uniform olwaleero mulaze obugu njufu era mulaze empisa zomino okutambulira omukutu Joelo bw'atuuse wano asoose n'alambula emirimu egy'enjawulo ku nnyanja ku kizinga abantu beenyigiramu bye bakola ebizibu bye balina ne babimubuulira nti mune tulina ekizibu kino na kino na kino na kino era n'abasuubiza nti nga ye akulira gavumenti ya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwan mu paalamenti agenda kufuba okulaba ng'akola ekisigwanidde okutaasa embeera y'omuvubi nti ekisooka sitepu esooka yogoba amagye yo yawedde yakoleddwa yantekana likolebwa w'amagye yenna asangibwa ku nnyanja musango muloope nti eyo success era kya muwendo nnyo kyakugenda waggulu nti n'ekirala
kati twagala embeera y'abavubi eyimuke buli mwalo gubeereko toyireti ez'omulembe mukimanyi mwena abeera ku myalo tewatera kubeera nnyo toyireti abantu mwe bagenda biba bintu byakupangirira naye ati bagabe toyireti ez'omulembe abantu kwe bagenda wetaaga wabeerewo abantu we baanika mukene waabwe nga walungi bulungi gavumenti bakoleddewo eyo kyaniko lwaniko luligaggadde olulungi ebintu ebifo we bookera ebyennyanja byabwe preservation obookera ebyennyanja bikalirira nga bya mulembe nga bikoleddwa gavumenti kubanga bajjamu omusolo n'okuba wakatale akalungi tubanatundamu ebintu byabwe nga bo abavubi era n'okulaba nti beeyongera okusomesebwa n'okuteekebwako obukuumi obw'enjawulo nga bo abantu abeera ku myalo okulaba nti bafa birwadde ebya mukenenya kujjuka bino byegirisiza nnyo eyo engeri abantu gye balina obudde obungi atega n'amanyi agenda kudde obuti nvube nzije ebyennyanja byange nzije ntunde oludda akatale weekali kati obudde obwo bwamala awo abeera kuyita mu bamaama yita wano yita wali giramu wano giramu wali weyagalemu wano yagalemu wali kwegamba ekiwadde kitambula nnyo so balina okulaba bateekawo enkola okula nga baganda baffe bano babeera balamu bulungi kuba bagwanidde okuba abalamu bino bigambo bya munaffe Joel Ssenyonyi ku gavumenti ya Kyagulanyi mu Parliament byawadde baganda baffe bano abebuzinga era n'ategeeza nti omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yeesunga nnyo okukyala kweno ku bizinga era ajja kubakyalirako abantu baffe bano abebuvuma ku bizinga abalabeko aboogere ku nsonga ez'enjawulo ate era ayongere okubateekamu bidina law nti nno ffe tulina okutaasa eggwanga lyaffe teri mulala n'okubeebaza okuba nti baamulonda kubaga abantu b'ebuvuma eno baalonda Pulezidenti Kyagulanyi ate nalo na bidi nga tewalina kubagambako ajjukira eno batera nnyo okububuubika abantu nabatisatisa n'obumundu shuti ne bagamba bakulu akajanja yiko na wapi eno twagala Kyagulanyi Ssentamu era abaana b'ebuvuma eno baalonda Pulezidenti waffe ow'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine baamuwa akalulu era buvuma eno ya National Platform 10 ku kinnaakyo era ndowooza olaba n'omuwendo gw'abantu abazze abayitirivu okulaba ku Joel Ssenyonyi nsekezi leader of opposition alino waliwo eyo omulenzi gwe mpulira agenda atambuza ebigambo masayansi mbuno yalina obuwagizi bungi nnyo nga bagenda mu bitundu abantu bamuyayanja beera bangi nnyo mbu Kyagulanyi n'afuna okutya mushaba yamugoba sako olunaku nalumu omukulu masayansi lwe yali atambudde n'asanga abantu nga bamulindidde nga bayitirivu bwe bati terubangawo era terubangawo nawo wadde wali lwonaku n'olumu naye ndowooza olaba Ssenyonyi ekyenjawulo kyalinamu nti nno yali ku ddala ku byaddala ebyamazima era abantu bamwaniriza mu ngeri yakwaniriza waddala ow'amazima gwemanyi nti nno agenda kubatuusa mu Uganda empya nga tulina omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abaana b'ebuvuma mwebale nno mwebale okwewaayo abafuuti soja naddala bagambye nti mumutegese omukolo guno mumugubadde munnawo okugamba abantu banne tukuŋŋaane bannange tubeerewo bannange kino bannange tukole tuti bannange tukole tuti era abantu ne bajja mu bungi bwe bati bafuuti soja ate mwe muli b'amaanyi nnyo muli ba bidina lona te mwebale nnyo mwebalire ddala mugwana aka sankyu akekiko ekyawaggulu sankyu abafuuti soja abakubizinga muli ba muwendo nnyo ekizinga kito bwe kibeera embeera ebeera yakuyiiya yakweyiiya wano nawali naye ate abantu babeerayo mwebale banaye okuyiiya bulamu mwebale kubeerayo ddala mu mbeera bw'ekyo mwenna ababeera ku bizinga tubaagala nnyo tubaagalira ddala n'omukulu Joel Ssenyonyi webale kuwaayo kadde ka time emirimu shedu gyolina ennyingi n'ogaako kyaleko ku baana b'ebuvuma obabuuzeeko bagambeko nti how are you omukulembeze ezikamingi ababuuzizaako nabawa ensonga ez'enjawulo nga bo bannabizinga bannabuvuma ze balina okutambulirako okulaba nga tununula eggwanga lyaffe ate nga tujja dinunula eggwanga lyaffe Uganda very soon Uganda ojja girabange nunuddwa nga tweyagala nga tuvimba nga tujjaganya mu Uganda empya n'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ekyo very soon ojja kuba okirabako pulezidenti waffe ng'alayira nti ngenda kukuuma bannayuganda n'ebyammwe ate ngenda kubakulaakulanya bwe tusinga okwetaaga ak'okutukulaakulanya kamuwendo nnyo ako tukeetaaga mu pulezidenti Kyagulanyi
ya chisobola abano bano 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 baruku zurubuse no bali mukwedda abulula wedda abuluzi kati abo tebaina subira kutukula kulanya nolesho Sure tulina president w'eggwanga omulonde Kyagulanyi Ssentamu era tuyanziza okuba nti Mukama yamutuwa mu bitiibwa eby'ekika kya waggulu mu bitiibwa eby'amaanyi. Kati nno mwenna abaliko mbaagala nnyo gye musinzira n'okulaba mwe bali kutulaba n'okutuwagiranga. Nsaba Mukama Katonda abankuumire tujja kuba tuddamu ebigambo okubyogera wana bakkiriza Dunalugaba Namugereka Bataayi Mweraba.